w'omukoleya w'omuchayi naffe tukole ki tubeewo nze njagaba na Uganda ekyo kyo tulimbiswako then ministry yaffe eno etuyambe ngera bwe badde etuyamba erwanyisa Kofi Wiruti mwe mwaleeta kolona eyasooka oyo gwe twakazangako nyo wa Mugenzi Sebunya omwo mwennyini ne bajjanga bakola disease resistant okwekana tufunye cutting kati simu bagita FB kisibitegeera na bitegera ze bangambe no cutting nga tusimba kati Emwaanyi eyo egumira obuki obulwadde eri disease resistant kati saawe eno tufe tujegulira wakati we12 ne 13 ne tugenda ne tusimba nze bibyo kabyenjagala nti tutaddewo embeera Emwaanyi zirabike national research egenda mu maaso eya ministry koliki bajetwa nakoli ekituuza ffe bibye twagala then ani agenda tuyamba ku multiplying results kuba yo bwe mala okuresearch nga tekola multiplication seed multiplication ekirala government etutereddewo embeera continuing seed multiplication juzi mu cabinet twaisa seed multiplication tokanya nti please mugende maaso mamwagala ne prison mugikozese tongere okukola ki okumultiplying ensigo so that tubere n'ensigo olwaleero akamwanyi kayingidde 13 lwaki kubanga nasali zona tezikola ki kati ate balina kuddayo ne batandika atofuna new cutting bakole oba seeds so for me that is it agriculture bisobola it's not the same ogambye nti ebya aflatoxin ebya no katsta bakuita batya lirakiste ne tutebaka ku mulimu buli kimu kisoboka ekyokubiri aflatoxin zoyogera za UNBS ngezolabu yumba atakola mulimu gwe genda wali mu kitunguli ky'omutindo kyekino kologo agriculture natusomesa storage silos ndozo laba zi promotinga kati obuuza ki utegera bulungi mvuga omusajja gambye kusimu wali buuza tibiko yiteredeko ati kakati go yimiridde wo kulaba na Uganda abetaaga okumanya ebituufu baleme kulimba kana akakundi akanonyo byobufuzi akanonyo okudda engulu abamu ababaka abadde nga bamaze n'okusiibula kati baloze Emwaanyi no yegendo bazza engulu bo kati gendo no weka kuto ani abadde achamuulira ne kunsi taya Geoffrey nena akola sate Emwaanyi afe giveko ani agikutteko Gambi, you don't know what you're doing. You're serving poison to us. Why? How? Nze kukamye nine Emwaanyi na simbye n'okusimba nakati n'olwaliro muganda wange muto wange atute waffe naluvule era mugamba sebo tusimbe Emwaanyi nze tiwali ayeze ku waffe na sigukule Emwaanyi yange era ngamba abi waffe nakaseke please mukimenye tuliko tusimbe Emwaanyi nakati olwaliro tuva kugula era tuva kusindika Emwaanyi ebikola ebisuka 14 mu bantu abadde tebafunye ne kumasinzizo tutaddewo Emwaanyi n'amasomero ga government ngagamba please mutekewo Emwaanyi mu oba inawo yika mutekewo kubanze njagala income ekole ki esomero libeko nga lina akasente ke lyefunamu kakati bine biddako ono Katemba atali musasule muveeko banne Katemba obyofuzi ba Uganda tebujja musobola bana abasajja nkugambye babadde mutulo ngense bakubye era fa abamu ababala obubi buzita babuku gundi tubadde tutaliso okubala ati onopweweddewo kakati balowooza bagenda kugukukira mu Emwaanyi tubalaba era some of us oluto tugenda tutekinga hon tugenda kodinga kawo bayis hon tutandikira wate so tebaina nsonga nkulu ya Simba tewali mbulirayo kuba ne yali ayogedde aleeta ensonga nti because of this and that esooka njikubulidde baga nti agriculture teina success story ate kati abana abakozi tubagamba mujje mu agriculture because abakozi ba UCDA bonna bagenda mu agriculture ekyokubiri boogera ku nsendale zirimu Emwaanyi zibadde zi tunazina agencies tunaziraba anti naffe eno twateekawo nteekeka tugiddemu tukole edda twalina marketing board never wino neja kati tunateekawo endala kale bwe tinaba kyetaagisiza kasooke tugezeeko tetunda kugamba nti tugenda kujjawo tukugamba jagweno mu ministry jangu wano wetukulabira wano tukole emirimu fembi fe tubadde tukola nnyo ebya disease multiplication research kati gwenge jo badde okola control wano mu marketing jangu tuzimbe capacity ate mwenna mujje tewali mukisa gwa kutereza UCD engeri yeno gyeri ebiganye biterezebwe why omanya abasajja omuntu bwaba tokyamulira mu control mu nyumba yo bo kyamulabako ekizibu kya zino agencies za Uganda zibadde zafukanga bakabaka
yunulanga sebo n'oluguudo olusaba executive director wa yunulu okusinga olusaba Jeno Katumba owa transport nga Jeno Katumba omugamba oluguudo nagamba kandale anagamba kanjire oli nagamba ne bakola contradiction statement omulundi mugenda bawo oluguudo nga idi oziewa capacity gabulu mujukire kati nomba nze mbise muze mmanyi kye bayita kulina omugamba minister ninjogera mu Kampala nti nkiganye gwe idi then chiganye koze okay kale katulabanya uziwo kakati twagala kwe kusulumining emirimu gyaffe tugambe please kubanga tubadde tubuuza abantu baffe babira mu kyalo tebagamba UCDA jangu otuyambe tufunye akawuka agriculture yebase muliridda wa kakati tukugamba jangu wano tunakukontrolinga na tugamba mwenda abantu 10 mwenda mutunda mwanyi nti katuleeta abantu abalala abanakula ku bulwadde surveillance enkulu nnyo production multiplication enkulu nnyo just that is it. Lwaki oba UCDA yaliwo lwaki muze yatuko kudoota nagamba katekeo OWC kuba singa UCDA yali ekola OWC yali etagisi era kugamba ne mwanyi zetu boostinga kati zetu yimba ebimu ku bintu ndoza General Salaba kubanga ebiseera ebyo abadde Kano oba brigadier kati wadde tugenda mu abwa general on food security kubanga biro byonna bivudde mu effort ya muntu almost ogwo ntom kuba abantu be nagamba kankwata ne mubavuma era babavuma no by the way bavuma kye bayita OWC abasirikale era ne bawuza simanyi Museveni abo benyini abasajja bendowooza abasoma ojukira bedi bwanike biseera ebyo nze namuliranga ku radio na auto-reasoning production amaze law ma agriculture nagamba agriculture agisse kati ate amerole ya agriculture yalese production level jistosa kuki sawa eno 9 million bags zetu boostinga nazo za maje basanga ziri 2 ne bateka ku 7 kati 9 kati target yabo yali nti tugende ku 20 era kuva we gavaawo sinalabawo plan yonna UCDA gye baderese okusobola okutuwa the target of 20 million bags kakati olwaliro okubuuza oyagala ki era bwe tunaddaawo ekyokubiri kugamba fine bw'obanga emmwanyi ey'erwengo emmwanyi y'e Nakaseke ani agikutteko n'akugamba kati kyofa kutula jawe emmwanyi nange nga nadduse msinde olava minazi nadduse msinde kusimba ki mmwanyi nalinga eri minazi ng'omutima guli mu mmwanyi nga waaya kamwanyi kano kwafena ko tusomedde ku mwanyi kati nze nsaba bannayuganda tukole ekintu kimu genda olime emmwanyi yo ogitunde wa haji oba kiyimba haji gundi alina ekyuma ky'emmwanyi okubekaseewo akakuto okatwale mu nnimiro kase omutunde muki bakuwa ogumu 3 zo kakati ono haji siyimba asuubula emmwanyi manya azitunde ebweru ebyo yagenda oddininga ne gavumenti kolite simanyi atakoze biki doyi ebyo byabwe simanyi screen 18 ebyo byabwe nze omulimi wange we Nakaseke bimanyi mulimu wange ayagala ebintu bibiri mpo omuti gwe mwanyi ogutaalumwe kansukawuka njigiriza okusimba emmwanyi nga ntaddeko ekigimusa ebyo byayagala mpe ekigimusa nteekemu ekitooke fo ekamodde eweddeyo kasha ayingidde kasampeza milioni zange 2 nga n'amagulu mpanika nga n'omukazi mpasa owokusatu bibantu byange bibagala kakati gwe simanyi gundi simanyi bano bayanzi basimanyi nanyina gwamu simanyi ngenda kola biki ebyo gasiya bulolo tebutubuulira kati bagamba abantu banuupu nti baba badde balowooza bagenda kukirira mu kino ayo nayo kagemu kafudde bayiye yakalala ate tubakola ki babalowooza nti bagenda kuzuukukira wano mu mmwanyi ako kafudde bannayuganda bagezi bayiye yakalala tubalaba kati tufenna tuteza amaaso tuti buli obayita tukubawo bwe bayita enseganye balwanirira mmwanyi yani balinayo mmeka enseganye tubatwala tubalengera kati bo balwanirira emmwanyi ffe tulwanirira bannayuganda kuba bulungi akaweewo kadduka nnyo empologoma ekagoba ate empologoma ne Black Mamba naye mukola ki emugoba kyokka ate kuba waliwo akasolo awo kati ninyo bwe kati tekamanyi bukambwe era empologoma ekalaba ekakyuka buki kakati ffenna tulina okusurvivingira mu savana eno oba mu jjanga eno kakati mu kibira kino aneetirira tajja kusurvivinga kati bannaffe bo beefudde bampologoma batiisatiisa kati ate bwe tunatambula mu kutya tetuulye tunamalako
Kyovula katulina naffe okuvayo ne tugamba nidda amazima gali ki ABCD. Nze kyenjagamba na Uganda mutegeere nti ge mazima. Amazima tegeekweka. Bannaffe bajja balimba nnyo. Bo bayitewo babafuze emyaka 5 mulina kigwe tununa constituencies aba opposition bonna. Ndoze wange wanu mu Kampala ngo JK ya Honorable bali mwezo. Anakawa East. Oyo yakolera ku bantu. Abasigadde bali mu birooto. Oweka wempe simanyi oba naye gyali. Simanyi na kumanya nti babiri. Abo abo likale mu vileke n'ebizibu bye. Ayo Haji Kaziwe Bashiri. Oyo simanyi na gyali. Naye yennyini teyemanyi nti ddala MP. Aliyo yaweereza abantu. Ebabaawo. Abeeru bagabo tebakyajjukira. Aliyo Abubeka Kawalya. Oyo yazuukuse wano kutandika naye kuzuuka ngalooza nazuukukirira mu kiteezi. Eyo n'afiira nakyo. Bagambe Emwaanyi terina gyeraga. Bagambe bakombye ne ku ttaka bwe bati. No. Batuufu mu bukyamu. Era Emwaanyi terina gyeraga. Balabye eragawo. Waliwo olukujjukujju. Bagitwale wa? Monopolizing. How? Ngabo walabye nti n'ente n'amata tegalina gye galaga. N'Emwaanyi terina gyekola ki? Era kituufu terina gyeraga. Kuba buli muntu asigaza Emwaanyi ye akole bizinensi ye. Nekye tugamba nti wait a minute. Tubadde tusanga bizibu ki? Nti ABCD. Mwenda mujje wano. By the way, omukisa ogusoose mu government eno. Buli kitongole ekyolabye ekibadde rationalized. Tekinaguba mukozi n'omu tukugamba gwe yingira wano. Kati gomanya onokolera ku tamuzi zaffe oba ku tamuzi zoli. Wala tamuzi tozisobole tuviire. President nenga avumanya ebitongole bino. They are parasites. Of course, ebyo byonna tujja byogerako nti if it comes to moments of looking at it, analyzing the parasitism in them. Temujja kikkiriza. Ne tugamba no, for now what do we need? Tia akatusoke tulezeeko kimu ku kimu. Ye bannange bana bakayane nnyo. Waki didi etebagikayanidde nnyo byo. Mata. That government authority. Waki tebagikayanidde nnyo. Tewali yanyeze. The National Force Authority. Waki nayo tebagikayanidde nnyo. Kati kizibu kye kiri wano. Kwa bonna ba serving at the same purpose. Mbu wano kiyingiza sente mu economy. Ate amata tegayingiza sente mu economy. Nziramu. Atenti it is Bwanika badde Abedi Bwanika leo naga this is aina kigambo kyakozeseza ngagamba it is about something what commodity. Which commodity? Strategic commodity? Yes, that's the one. Ate michungwa tejiri strategic. Nayo jiri strategic. Cotton itali strategic. Engoye z'amagye n'ebirala bivaawa. Fabambala kuline ni avaawa. Si cotton. Kakati mubadde ki. Every crop is strategic okusinzira ku situation gy'olimu ne conditions gy'ogitwaliddemu. Neffe tugamba ekintu kimu. It is well and fitting. Tugamba please for kutwagala tukole single spine service. Otegeera bulungi? Single spine. Nti gwe wa UCD egenda bwenveeno mmanya nti abantu bano balina we babironginga nti onaani nannyini ye nti kofi so se kuyita minisita wa agriculture ajje mu parliament adefending budget ya UCD adda awaka yeebake batukugamba bannange mukola mutya nti this is subversive mutuyingiridde hey my friend okolera mu nsi ki akolera mu nsi ki buli omu abeereko ne waakola ki nalabana abayunulanga bapapa kofe ne bwe munapapa ekibowawo batekigaanangako jambiya kitema kati namwe mbagamba ab'Emwaanyi bano ababoboka abapapa tebabasubya ejambiya bwomala ogiwagala esobola the creeping crops ozimanyi ebyo ebitema popopopo ebiranda kakati ebyo bano bonna basajja bubowabuwa buli mu kulandira ku muti kumugavu President Aisa Caucus. But even before that, I want to say Baluwas video of us space ya naku video of us era ageza kumatiza banansi. No, anti of course nga president manyi ye kizibu kye tulina oba ekirungi kye tulina kizibu ate kirungi. Entawa president listens atageza ko to engage. President waffe kizibu kye tumulinako siwa order
Alaga bulagizi. Si dictator. He listens. Never raising nino yo mumuuliza abadde agamba ki. Nakunyonyola. So he's a man of engaging. Era nkulayira singa nze nali president. Bino byonna sagala bibalada. Wali badde dictator. No, si dictator. Wali kozeeki. Okubeera strict oba okubeera gundi tekitegeeza nti olina kubeera dictator. Hey, waliwo ebintu byengamba bino tebi warranting discussion. Kati kyekyo ekizibu kya pulezidenti waffe nti pulezidenti Museveni engages nekintu kyolaba nga nogamba yine muzeile this is really ffe tuwaita common sense agamba no engage, and that is wisdom. Kyendagamba olala nti we need to download that wisdom. Abamu tetusimanyi gye tunagijja. Kati nze kyofa nsobola okukolera decision overnight yakugamba did he involve ate abamutuufu nti ayagala akola ekintu nga buli omu amatiziddwa. Ekyo kati kyekizibu. Ekirungi kye ate ye opposite y'ekizibu kyekizibu kyenjogedde nti ekirungi ate for him he involves everyone. Kivulaba he writes to you. Nagamba gundi ne bw'obeera mu boti asobola okuwandikira ebbaluwa nti Adamu Kungu nakuwulidde ku radio ng'oline minisita wange mwajuinga naye weerabidde ensonga zino A, B, C, A. Nonoga wamma. Kubanga ebeerayo omuntu ayagala emmwanyi ya Uganda who was rescued it, President Museveni. People should know that. How? Anti nawe nakugamba ogenda osome economics gundi Musevenomics n'ogaana. Jerusalem. Nawe nja kutwalako. Batugero ndeka wano. Nja kutwalako mu kirasi. Kubanga tuddeyo 1969 kyekyaliwo. By policy of rationalization, nationalization. Some elements were good mu policy ya nationalization, some were bad. Ezimu kuzo kwe kujjawo gye bayita Ganda elites, the Kanda bourgeoisie, oba the individual gundi eyo ne bagibreakinga. Nadira companies izo nezali ez'Abannayuganda abeekoleddewo nazirationalizinga. Bw'amala zinationalizinga naziteeka under union. Yensonga biseera ebyo wali the birth of unions. East Mengo, West Union, Bugishu Union, bra zona zaja at the expense okujjawo mwe by individual. Saawe n'abasajja bano abasuubula emmwanyi senga tebaliwo, senga bonna bazisuubulira mu union. Bano abagezi saapala bayonga balekana bamu bakulu ekimala baaliyo. I don't see read them anyway anti bakayanako. Embeera n'etambula bwetyo paka 1986 paka 94. President Wajanaga no. Where is the problem? Prosperity for all leader wa. Era ng'okimanyi nti ekimu ku byaleetera zi union zino okubreakinga zi cooperatives gemaanyi ge baateeka mu muntu omu gwe bayita secretary general. Ffe twalina omwami nga bamuyita Ssemugerere East Mengo Growers Union. Kyayogera tekikola ki? Nenga si ekyamaanyi semanyi sero twalina omugezi Dewo Nsereko. Nenga ono kyayogera tekikola ki? Nobody responds. Era nga bamala basoma ebitabo byabwe ne bagamba tetwafira tutwakola ki? Nenga abantu batunanga emmwanyi mu CMB mu Coffee Marketing Board. Kakati eno individualism byajja. That's why in prices walekera okulira ku radio ngasoma ebeye emmwanyi omwaka ogujja tebikyaliwo ebyo. Because kati mu process between 2023 up to now 2013 paka kati netandika akatali kwekufulaba nti to opens up the Eastern Bloc netuva mu the same so-called katali kanakawa mu London stock exchange. Kati Eastern Bloc yerese prices zino zo notambula despite the fact nti okay Brazil baina frost bichi neither is not an issue. Demand nekola ki? Kakati webera yagale emmwanyi ye President Museveni. Era bano babaddewo bonna nga beebaka abamu abasajja abola babalekana babadde babaka throughout. Bagenda babuukira buli kiweevu kijja olololo akati mugezi akwata wano mugezi akati agenda mu PFP bichi babaddeyo mu parliament ng'abalaba. Myaka 2 ate simanyi lwaki tebaagala kuwummula. Agala president awummule.
naye of course kakati ekyo kyonna bwetuvaayo so bino byonna byetubitambuza awo baleke anyway kati circumstances zigenda bepushingira out kubanga obulimba tebusobola kusustainingira mu kalulu bajja kuvaayo kakati obulimba bwe tulina bannayuganda babaganya okukozesa obulungi kwe kujjawo obulimba obwo ne bagamba abantu nti nedda enkola etambula bweti ne bweti ne bweti kati ffe bannayuganda ne tubakwatira mu excitement ne tudda mu kuyimba ki akalulu kakati olwokuba ffe twagala kalulu ne tubalimba kyovula bannakubuziza Sebo Adam Emwaanyi yo egenda wa kati bwoba tolina ansa kitegeeza ne bannayuganda bonna tebalina ki kogwe gwe ntunulamu ansa z'abannayuganda kwanza abantu bagala nti ziddeyo eri zigenze wa kati so bannayuganda mbasaba ekintu kimu naddala mmwe abeewaffe abalima emmwanyi genda keera ku makya genda olabirire emmwanyi yo giwe ekigimusa girabirire bulungi emmwanyi eyengedde gyanike bulungi ogenda ogitunde ku kyuma kyo kyobadde otundako bulungi naye katutunda kibuuko wa siringi simanyi kakaaga simanyi 14 bajja kukuseera genda otunde kase ku siringi omutwa gumu 13 gw'obulamu butambule period era simba emmwanyi yo kubanga tebannakugaana gisimba era tewali agenda gikujjako era mbalayirira emmwanyi terina gyeraga weeri bulungi kubanga ogirina kati nduze bategedde nti nange ndi omu kubaki kubalimi besides abalimi nze campaigning rotegeeza ekitufu abanyi nti connotation bali kye bategeeza nti emmwanyi egenda nze mbagambe emmwanyi terina gyeraga emmwanyi yo yiyo kituufu eba bagambe emmwanyi tegenda kituufu tegenda egenda era terina gyekola ki naye emmwanyi yaffe tuleme gipimira ku Uganda Coffee Development Authority NRM gye yateekawo bwe munagipimira kwa eyo awo ebagenzeeko wali bagala kikwataganya ne Enrica Pinet ne company ya awo birooto naawe nze sibeera mu mbozi z'amalwa ngo bagende baganyumiza eri asobola gitwala yonna kale yani agambye bamuwaayo yabwereere mbozi z'amalwa muziveeko bannayuganda tubaleme tubuzaabuza emmwanyi eri wano gwerima mmwanyi yo gwe kati genda obuze Honorable Kasolo Kyeyune Haruna olabe bw'atakuba eruyingo oyogera ku mmwanyi timanizaningizi billions kati ngonda nakati asimba abagezi basimba guli budoyi bwoba omanyi nti tonafunayo miti giwera 10 genda osimbe emmwanyi va mukulekana genda osimbe emmwanyi tebakubuzaabuza bano bakubuzaabuza Museveni abasasula omusaala buli mwezi abakubuzaabuza bano abayuside babaguze bali mu accountability era bamala badde eri nti nze ekintu temulabye banange nkikubye enamba zizatulemeseza naye twalwanye era bye bagenda okudda mu kulipotinga nga olwo balipotingira bano nze nawe tugende tusimbe emmwanyi biramu biveeko nze sina nabudde bwekyo era nze bannange ensimba nakati nyongeddeyo kayiika emmwanyi gaseeko nze ngaseeko nakinengera ne wa muganda wange empeereza kuba naye yategese ebinnya bye n'ateekamu obusa kunze mukwano tusimbe emmwanyi ffe tugaggawale tuve mu budoyidoyi nze obwavu buntami ate gwe watandise ngaotugamba nti kola Honorable ndabye ekiwandiiko kya president rather ekiwandiiko okuva mu office ya president mukulu Farouk Kironda kyatadde ku mitimbagano ng'aga nti president w'eggwanga General Yoweri Museveni agenda nate okuddamu okutalaaga eggwanga ng'akola kyayise performance assessment eya parish development model mu bitundu by'ebuvanjuba bwa Uganda ng'agenda kutandikira Buket sub-region ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogujja ogw'e11 President Museveni agenda kusisinkana ba stakeholders ab'enjawulo abakulembeze ba technical staff n'okuaddressinga public rallies at various venues in respective districts. PDM again. Wajibu wamali ebbanga wano ng'okisomesa president we agenze kola assessment. Bantu bangi bagamba sente bannaziraba. Era bangi tebalina ziraba. Anje? Bangi tebajja ziraba ate era bangi tebalina ziraba. Kubanga esooka zalina target group yazo
okiraba Okay. ekyokubiri nga mu target group mulimu nga PDM yonna yali ezimbiddwa ku mpaji mukaaga kati pillars zino omukaaga buli tiimu ng'erina byerina okukola kati yo ministry ya finance netwalako empiira eyokusatu eba empaji eyokusatu gye twayita financial inclusion kakati zino ebirala abalala bonna ne basigaza ebirala kati wa obuzibu bwegamba nti abantu abamu tebalina kubalaba ssente si mwonna nti ffenna abali mu mbeera mu kitundu mu district Bukedya era gye twagironkingira by the way twali Kibuku naye si bonna nti abali mu district Kibuku balina ofuna PDM nedda balinayo project yali ebitundu 39 ku buli 100 yebe yagamba nti abakolerera ekida kyonka abo be balina okufuna ku nyingo namba 3 pira namba 3 eya financial inclusion kakati abalala ffenna nga district tuenjoyinga pira endala zino zonna okusoma sobola osoma osomesebwa ffenna ebya production and productivity tubikola pira number 1 ebya commercialization ebiki tubikola pira number gundi social services ffenna tuzifuna kati netutukali netweyawula okitegera Yes. waliwe tweyawulira tugamba naye gwe ekkubo lino tulifunye litambuza buli omu essomero lya primary eriri mu kitundu lisomesa buli muki buli omu naye ku capital ono katumwe ono Adam oba Kyofu ono oba ali obubi okitegera Yes. nti mukyala bukirwa oli omuvubuka eyakamala okusoma yeetaaga capital kagenda enjoying 30% ye eya youth ku milioni 10 era kitegeza mu muluka parish buli mwaka be bantu 10 so tutambula time 5 be bantu kale rafule bitano oba bina kubanga omwaka ogumu twagutta kati kitegeza abantu bonna tebasobola kukola ki Okay. ekyokubiri kyembadde nsuubira okumbuuza era neewunyiza oba otandise kutegeera nnyo tokimbuuzizza kwambadde nsuubira ogenda okumbuuza ekibuuzo why now why President Museveni moving Byabufuzi abala n'ebyabufuzi ekyo nkimanyi nange nawe okimanyi naye president atunulira 226 president n'omumyuka we be balina ekirayiro kyokka ekiri mu statement egamba the welfare of Ugandans fe ekirayiro kyaffe kyetukuba kuwulira president kumu advisinga kukuuma constitution ye ebibye bwe bimala ayinayo ekirayiro ekiri special ekya okukuuma welfare okupromote kiri promotion of welfare nti tujja kutumbula embeera z'abaki abanansi kakati kino kyakola ali mu kutuukiriza obuvunanyizibwa bwe mwamukwasa nga 12 ogwokutaano 2021 era n'alayira nti bannange nze Ayi Kaguta Yoweri Museveni mutabani wa Amos Kaguta nja kukuuma era nja kulaba nti ntumbula welfare y'abaki y'Abannayuganda pozi welfare kye kimu Luganda embeera z'Abannayuganda yes kakati ye vulaba ye n'akiteeka ne mu objectives ze ziri eza NRM 3 naddala objective number 2 eya prosperity for all kakati president kye kimutwala tukitegedde assessment ebyo oluzungu lwammwe muluveeko agenda kulaba kulambula alabe bannayuganda be yalayira okukuuma n'okulaba nti embeera zaabwe bazitumbula zituuse ku ki awo akomewo ate agambe bannange bwe neekubyemu ttooki waliwo ebiganye oba waliwo ebitambudde buki obulungi era saawa eno wenjogerera waliwo kati abatandisa ebyenda abamu bitandisa obbasala walapaga nti alimu ale campaigns it's not ale campaign at all bwe tuba twaga campaign addressing public rallies no waliwo ebitatwetaaga kuloota really NRM naye ekyagibulira mu campaign simanyi genda okoleki bano byenda babagenda ku gundi ne boogera era ze bintuuka ku mikolo bwe ngenda kukuziika soogera ku ebyo tebinkwatako njogera bintu tekukuziika nakati nva kuziika era njogedde birala nembaga naye Emwaanyi kankibabuulire kwabo batukawo nga bakuba tutuuse mu kuziika oli n'atuswaza n'otuswaza mbu simanyi omukulembeze wange Kyagulanyi abagambye Emwaanyi tegenda gasiya bulola Kyagulanyi amanyi okulima Emwaanyi
So issue kugenda kugamba ate naffe tumutadde Kazito President Museveni twakwa trillion namba twakwa trillion namba omanyi mwe temumanyi nti mulina president gututeeka Kazito mweje mutaba tumugamba sebo nyonyola twakwa trillion namba gwe president banna Uganda eza PDM era nezigenda kumiruka kati tuwe reporta tuli tutya kubera president alina tukolera report omulundi gumu wache buli mwaka kati naye agenda musajja atwatambule asobola okujja bantu ku addressing parliament aginyonyole kwa sente za fe mukozi wa fe tumugamba please genda kino na kino tuwulire kati naye agamba why gwe nagamba nango kunkwatirako ku nsonga eno mwami Matia Kasajja yitawo aha tunyonyula abantu atriyoni yabo akasirivu kabwe kalagawa tyabwe tubadde mu kibuku wano kibuku town council ward A muzeyi fe 10 kyaffe twakifuna era abantu 10 baabo tya amaso g'omuganda gali mu ngalo ntwala ndabe byewakola awo ebigambo ebikola ki nimugwa nebyolaba bwe mugwa era tebakulima nti ajja okulambula nti mugenda mutega kwetega agenda kuuza Adamu wafuna nti ye mekanti milioni nti wakola ki tamuze inagulamu ente nti tugende njirabeko awo yogera oluddicha byagenza okukola byalimu so tetuli mu campaign honorable nebino bigenda kubira mu kaseera nga n'abanupu nabo balangiridde wiiki ejja batandika nabo kutalaga Eastern Uganda nationwide tours bamukola mobilization y'abantu abo bannaffe baagala nnyo okulaba bituwa baagala nnyo otambula baagala nnyo okwerabisa baagala nnyo okunoonya amawulire mubaleke batambuleko asipazat baageza kugenda mu budde pulemezi nemubale gavumenti yamwe nebalemesa ewani baali awo wobulenzi baali wano batunde nanansi enene ng'oyinga Luweero nyingi ekasana kati ate bo baki bagenda ne bateeka mu luguudo kati bala President Museveni meeting aziteeka mu luguudo bwe baba bana objective nti bagenze kwogera n'abantu ku byenkulaakulana neti sinnomo byabufuzi mobilization kati ate batunoonya obudde bujja tuuka tebunnaba naffe twagala ozimba ekyaffe gwe otulabyeko NRM nga tugenda nti tunoonya tuzimba ekibiina naffe tuli bubi by the way abayaye baali batugenze naffe twagala okuzimba ekibiina naffe ekirungi kye tulina nti ffe tugondera amateeka tulina mu budde obuki nze tuyita eyo sigambangako abantu nti munonde sibyogera nkubiriza abantu kwekulaakulanya obudde bw'okutuula lunonde natukeera tebajja kudda mukolera ngambagamba bannange buli kitu n'obudde bwakyo omubuulize osuleyo kusatu kakati saawa eno njagala kalulu bwenjogera kalulu ate temusidda mubiri nze muntu atagaba na t-shirt babuza neta t-shirt bagamba zaki obudde bwazo tebunakola ki era nyambalako zange nebagana naawe tuweku nga gyoyambadde nti anze eno yange banemundeke bwenti wenfaanana naye obudde bwakyo tebunakola ki so kati mbadde mbasaba naye babakola ebyabwe babikola ekisooka bwe balabanga pulezidenti w'eggwanga agenze east bo waki tebagenda walala ekya president kizebuze bo bakyali munteekateeka bakyuseemu nze njagala gamba kimu abantu bannayuganda ate naddala leero mukwano gwange engeri yasesanga ne banno no kasozi yisima lubega Emwaanyi terina gyeraga njiramu kigamba abantu Emwaanyi yo genda mu maaso n'okukola ki era bwe batunasimba yangu ogende nakifumu osimba Emwaanyi nkwegayiridde gwe simba Emwaanyi yo girabirire ekulo ginoge ogitwale ku kyuma ekikuli okumpi ogisunsule otunde kasi ojja kukwata ssente bino ebisigadde temubibwatiika ekigendererwa kibadde kimu nti owaye abaadi bakayana mugamba tewali ssente kati mudde wano taata akugambye omwana oli bwe namuwadde eri emmango okusenga okitegeera omwana agamba kati jangu wano ndaba abaana bange waki balwala kwa shako omwami yakubulidde nti wetubayita bajja batusomesa ebyemwanyi tebakola ki kaka tugamba gavumenti etwala obuvunaanyizibwa bwayo
nga bwe byabutandika mu kukola research netumbula nenoonyereza negaba ensigo kati nawana akasembayo jangu otulongoosa omutindo mu kuwanika mu kukola ki nga muli wamu kati ekizibu ekiriwo kirwa nti bano bonna aboogera balina abooluganda baabwe abakola mu UCDA. Ekyokubiri UCDA badde efuna ssente nnyingi zeetagira kati balaba omugati gubava muki mu ngalo mukamwa. Kati tukugamba ekyokusatu jangu ffenna tukole emirimu wali kubanga buli mukozi wa UCDA akatebe bamaze ddo kamuteerawo waliwa mu minisitule ya agriculture era ne budget twamaze ddo zitereeza nti zino omusaala gobadde bafuna neffe tukugamba oli wa science tukuwa milioni 4 gwe obadde ofuna 12 n'okola nti nja kukola siikole ng'otusiibula simple. So kati mugende mulime Emwaanyi yamwe tebaba tawanya mu kigambo Emwaanyi mbagambye nange ndi mukulima Emwaanyi era nina okulozinga omwezi guno nga nsimbye yiika endala 3 kubanzi nange ky'ekyobugagga kyengenda okulekera abaana bange nga nange kitange byakola ki ate ne jjajjaawe najjajja wange yakimukola ate ne jjajja wa kitange yamulekera Emwaanyi kwe Emwaanyi eno tiyazze eggulu yajja mu 1992 bano bonna abaleekaana saawa eno tebalaba ku Emwaanyi yajja 1992 ffenna tukuze tulaba ki Emwaanyi era n'ebimu abakitaffe mu bakulira ku Emwaanyi. Kati ekisembayo bino ebyokulwanirira omunaku oba biki yensonga ki President Museveni yaleeta PDM nti tulabe n'omunaku asembayo abeeko nekyakola ki n'abavubuka abakafuluma mu ssomero abakadde ffenna tubeeko nga twenyigira mu kukola. Kati mbasaba emboozi muzireeko ebbali amasimu mukubye mangi President yabawa omukisa ne mukola ssente muguze n'amasimu kati amasimu tugakube nga tumubulezinga abantu baffe kugenda kusimba ki mbalayirira nti Emwaanyi terina gyeraga tulinayo wamma omukama abankumire mikwano gyange by the way nga tusiibula Honorable Ruth Nankabirwa agenda kutikkirwa as a lay canon mu Church of Uganda ng'enaku z'omwezi 2 omwezi guno ogujja ku Lwomukaaga Saabayita yone waffe endejje ekirungi azze Bulemeezi wagenda okukolera omukolo ogwo endejje wano kati yitayo akagere bayibata uba y'olugulu lw'ekigere President Museveni ngobadde ofe nnyo ensonga n'omu interviewingira Radio 4 agenda kubeera omugenyi omukulu so jangu mukulu kintu tukirabye tujja kubaayo.